لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بك من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يهتد فلا هادي له. عباد الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله، الله أكبر، لا حول ولا قوة إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Omulabi w'omukutu gwaffe ogwa Uganda Lifestyle nkulamusizza n'ekiramuso ekigatta ffenna nti assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Andrew Peter Abdu Shakira ffenna tuddemu nti wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatu. Tukimanyi nti tubeerawo ne pulogulaamu yaffe ya Sheikh Umar ku mukutu gwaffe guno ogwa Uganda Lifestyle ng'atusomesa kubikwatagana n'eddiini yaffe Obusiraamu. Tuyinza kubeera tutya obulungi mu nsi yaffe kuba buli omu ayagala kuba bulungi, Omusiraamu n'atali Musiraamu. Naye bino ebijja bituyuuza, ebitutaataganya, ebitusumbuwa, tubyewaze tutya oba tubiwonye tutya ne tubeera nga tutambulidde ku Siratal Mustaqima? Naam, abaagalwa abalungi, olwaleero ngenda kusomesa ku musomo bwe muzze mumbuuza bulijjo. Tensangi zino lwaki amajinni gayitiridde okubeera mu nsi wano? Ge gakozesa abakazi, amajinni ge gagaana abantu okuzaala, amajinni ge agaafuna abagagoberwa abagoberezi baago bayitirivu, amajinni ago. Era nga tugenda kusooka twebuuze nti amajinni kiki? Kuba oli ayoza ago majinni, eryo jinni ly'entwetwe, eryo jinni ly'egundi, eryo jinni ly'emumbaasa, eryo jinni ly'ekawaali, eryo jinni amajinni abaagalwa abalungi kye ki? Nabagaba buli kye mbasomesa, mbasomesa ng'omusajja Sheikh Umar omusomi w'edduwa okuva Nansana Masitowa. Era buli kye nsomesa nkisomesa oba buli kye njogera nkyogera nga Sheikh omumanyi era nga ndi musajja Musiraamu. Nga sinnaba kubabuuzira amajinni kye ki, ngenda kusooka kubagambayo ekigambo kino. Tugwe wenna gy'oli ojja kwetaaga okundaba oba okuntuukirira oba obuyambi bwange okutuukako, newankubadde kati tonjagala. Naye mbino byensomesa we nnaayumalirako ojja kwesanga ng'onjagadde era ng'onneetaaga. Mpuliriza bulungi omukutu guno ogwa Uganda Lifestyle, essimu yo gina omu, ne bweyokweka mu buliri, ne bweyokweka mu toyi, ne bweyokweka wa wadde tonjagala gwe dda ebbali, owulirize ebigambo byensomesa, mwana tojja kumaliriza ng'onjagadde. Kwe kuba we namba y'essimu eno kubajja ogenda okukubirako onfune, kuba onomaliyako pulogulaamu eno ojja kubona neetaaga. Ennamba y'essimu eri 0 7 7 2 9 2 1 9 oba 0 7 0 3 5 1 3 7 0 4 kanjiddemu 0 7 7 2 9 2 1 9 oba 0 7 0 3 5 1 3 7 0 4. Essimu ezo zikubeko. Abali e Uganda mujja kujja muntuukeko, muwala wange ajja balagirira mujje mundabi. Abali ebweru w'eggwanga mukube ku ssimu ezo, muwala wange ajja bawa ennamba eyange gye nkwata mu ngalo, ojje njja kusobola okwogera naawe. Era kantwale n'omukisa guno okutegeeza abantu bange mwenna abali ebweru w'eggwanga, mubadde oluusi mufuna essimu enkyamu, balina olugezigezi abafereje bakozesa ne babakozesaako ne mufuna ennamba ezo ne babagamba mbu be ba Sheikh Umar. Notandika okwogera n'omuntu ne baogera naye ne bababba ekyenkomerero. Bannaye kaakati okuva olwaleero mulabi wa Uganda Lifestyle, nkugamba bw'oba okubidde Sheikh Umar essimu ekuweerebbwa nti okubidde Sheikh Umar eri ku WhatsApp, essimu ebeera ku WhatsApp, nkubira ku gye bayita video call. Essimu eyo bw'ogikuba oba ondaba nange mba nkulaba. Naawe okakasize ddala nti ekifaananyi Sheikh Umar gwe nalaba ku Uganda Lifestyle yooyo yatugamba ebigambo ebyo ng'oyogera naye. Tonkubira nga tondaba,
bajja kubba njagala nnyo njogere ne gwenda bako nawe ngo yogera ne gwola bako abantu bange mwenna abebweru mujja kuyambibwa nga muyita ku simu ezo baba we yange ezo teziri ku WhatsApp era ne bono zikebera zemba somedde naye yange gye banakuwa eri ku WhatsApp era onkubire ku video call ton flash nga ton sindikira message saasuma kuwandiika sibimanyi ebyo siwandiika n'okusoma sikumanyi manyi bya Luwarabu osobola okuwandiika ng'owandiika Luwarabu wandiika ololondo manyi. So, munkubire ku video call tuogere tujja oba mujja kolwako nga muli eye bweru w'eggwanga namu. Amajinni kye ki? Tuyina mu aya ya Qur'ani egamba nti a'udhu billahi mina shaitani rajim, bismillahi rahmani rahim. Allah yeyewaana kino ekitabo tukiyita kya Allah kya Katonda ky'ovola bambagamba nti guno omulimu gw'enkola mulimu gwa Katonda si gwange. Lwaki bwe mujjamba jjanja bwe bamba kuleko bamba sabire mwana tunkozesa Qur'ani eno. Kati eno Qur'ani kitabo kya Katonda. Tekikkirizibwa kwongerwako wadde akanyukuta akambwe kati aka alfu oba akafatah. Tekikkirizibwa kukendezebwako wadde akanyukuta akalimu akabbaau oba akayyaau esembayo. Tukwatagana bulungi. So Allah yenyini yeyewaana mu Qur'ani n'agamba nti a'udhu billahi mina shaitani rajim, bismillahi rrahmani rrahim, wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun. Abaffe amajinni kyeki ye ansa gye mbaddamu. Nti Allah agamba nti wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun. Eno mwana twebye mwebuuza byatandika kuva dda mirembe gy'abajjajja ne bajjajja n'ekitabo kyafuluma dda nga ne jjajja wa jjajja wa jjajja wa zala jjajja omusajja tannazaalibwa. N'ekitabo nekifuluma. Zine entalo ze mulabawo zaaliwo kuvadda nakati weziri. Gana amajinni ge mulaba mbasomesa gaaliwo kuvedda nakati weegali. Abasajja abasomi b'amaduwa agagoba amajinni nganze Sheikh Umar baaliwo kuvedda nakati wendi. Oba wetuli. Naye nze nabagamba manyi byange byenkola. Sitera nnyo okufokasinga ku bannange biki bye bakola sibanoonyerezaako. Nkugamba bwe nti abasajja abasomi b'amaduwa okuvedda baaliwo. Nakati wendira ne kumulembe gwa nabbi Ibrahimu nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallama bamutuka ko ba sahaba be nabagamba ba sahaba be bagoberezibo ba sahaba be bamubuza nti ya Rasulullah oba nabbi yaita abagoberezibe nabagamba nti ya ba sahaba bange ntiye ne bwembanga nfudde mugenda ke omusajja oyo gwe bayita Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu nabasomera kudduwa amu nekyo nabbi yali mbaka wa Allah. Naye nga ate ye Umar ibn Khattab si mubaka wa Allah. Naye nga Umar ibn Khattab Allah yamuwa rahma yakusomera abantu dduwa nga nze ze nsomera abantu. Nze olwaleero siri nabbi. Temumpayiriza kunsibako matugambo zikundi isango. Nze siri nabbi. Owulira? Ate ndi swaba wa nabbi oba ndi mugoberezi wa nabbi. Naye wadde nabbi yaliwo naye nga Umar ibn Khattab aina rahma Allah je yamusaka yokusomera abantu edduwa Allah naayisiza mu dduwa ezo ne bawona ng'ate nabbi si kye sigwe gwali omulimu gwe. Tukakasiza bulungi. Olwaleero nze Sheikh Umar omuntu ne bw'anaayagala okukola kyenkola tajja kukisobola wallahi. Kubanze Allah mwebaza nti yanzisaako rahma yakubasomera dduwa. Ekyo kyo nkimwebaliza ne bw'onookola otya bannange omuntu ne bw'onoomusiiga enziro okufaanana atya Allah nga yamuteekako rahma tagendako babwa ati munnange bwe kiri. Bwe tulaba ebyankubwa emabega awo buli omu yagambanga nti akasajja tukamaze tekagenda kuddangu tagenda kuddamu kulwa kwogera wonna. Yoleweta nayinza okuva nga nakafuluma ebweru era munda be era nsomeddwa nakati nkyazisoma. Waliyo bakadde banga abakulu mu busiraamu batuuleeyo Kibuli. Bagamba tukamaze nga basuubira nti ssente zibadde za Sheikh Umar bagenda zitwala. Wallahi omukisa gw'embuzi teguyisa mbuzi. Simanya omukisa gw'embwa teguyisa mbuzi malagala. Bali nga balowooza oba bansiraanye banzije ku ssiini. Essente zibadde zange zibeereezaabwe. Naye tekisoboka era omuntu omusiraanya n'omukuba amajja amavundu ate baganda banga ab'ekibuli bakadde baffe ab'ekibuli. Mwegendereze nnyo muli bakadde baffe mu ddiini yaffe eno busiraamu. Naye mwegendereze nnyo abagenda okutwonoonera ekitebe kyaffe kya ekibuli. Waliwo abantu bakadde baffe mu ddiini abalinnya ekituuti ne bakwata ne bakola ebintu nga babikolanga abasiraamu naye nga babikolanga naye nga kituufu babikolanga bo okwagala kwabwe.
ne boogera ebintu nga babikola babyogera kusinziira mu kwagala kwabwe, kyokka nga bagamba babikola ng'Abasiraamu, ne bawaliriza abantu okubalowoozesa nti Abasiraamu bonna bategeera bwe batyo. So wallahi si bwe kiri. Oyo aba ayogera ebyo abaakola ebyo abaabikola nga ye, so si Abasiraamu bonna. Naye bakadde baffe ab'ekibuli, musirise musirise, mutunula butunuzi. Tuyina ya omulangira Kassim Nakibinge, bannange ekitebe ekyo mukirinamu omukono gw'amaanyi, muveeyo muveeyo muveeyo. Obusiraamu bwaffe mubwonoona, mubuvuruga. Mukadde waffe Sheikh Kassim Nakibinge, waliyo bakadde baffe abali eyo maaba w'obukulu bavuruga obusiraamu, abantu bagaba Abasiraamu bonna bwe batyo. Wallahi ekyo nvuddeyo nga mpita ku Uganda Lifestyle, nti aboogera ebyo aba abyogera nga ye, omuntu nga ye, bw'abanga mubbi aba mubbi nga ye, siso ng'omusiraamu. Bw'abanga avuma abantu abavuma nga ye, sisi ng'omusiraamu. Naye mumutunuulidde, mumulese, mumuleka, mumulese ebbanga lyonna, bati mutusiiga akasa bwe mba nkyogera. Mutusiiga akasa, nemulowoozesa abantu nti Abasiraamu bonna bavumi, Abasiraamu bonna babbi, Abasiraamu bonna bawaayiriza, Abasiraamu bonna basabiriza, Abasiraamu. Musituke ekyo nze wenkomyawo. So mu mbeera eyo, abantu abasomi b'amaduwa baaliwo nga nze, era nga tuli ku mukolo gwaffe oba kusomesa kwaffe okw'amajinni, n'amajinni gaaliwo okuva edda. Nedda, edda nedda gaaliwo. Era nakati y'ensonga lwaki weegali. Abakaayana nti lwaki bino biri bino biri, kakati nga bino bimulaba ebigenda mu nsi, byonna byaliwo okuva edda. Ffe tugoberera bigobere, tubisanga busanze ekintu ekikutuukako, n'olowooza nti kipya. Gwe manya teri kigenda kutuukako okuleka nga kyatuuka dda ku bannabbi. Emabegakawo Sheikh Umar baamukuba amagye amavundu, ne bamuvuluga ne bamwogerera. Ne tugamba ya Rasulallah, Allah aleese omuswiba bannange, tukole tutya? Wallahi ebyo byaliwo okuva edda. Sheikh Umar baamusiba. Mukiwulira? Naye ne Yunus naye yasibwa. Mukomera. Yasibwa mukomera ga mirundi ebiri. Yasibwako mukomera eryonsi. Yasibwako mukomera ng'ali mu lubuto lwa kyennyanja. Ukitegere, Sheikh Umar baamusiba ku kkomera lya nsi. Naawulira ng'atabusaasaanawo. Tewali kijja kubeerawo nga tekibeerangawo. So ne gana amajinni gaaliwo okuva edda, okumanya gaaliwo okuva edda, era n'okukaayana kwalingawo. Kyova Allah saaye neyagamba nti bisimillahi rahmani rahim, Allah yeewaana abagamba abaddu bange mukkakkane. Abagamba atya ti wama khalaqtu ljinna wal insa illa liyabuduun, saabumba bantu namajinni okuggyako nababumba lwa kintu kimu, lwakunsinza. Olwo abantu baali beekuba ebikonde bagamba Katonda wafoono okuba ye yatuleeta, ye yatutonda n'atuteeka ku nsi, ye yatugira bitaka kati tukole tutya, tukole tutya abaagalwa abalungi. So mu mbeera eyo, mu mbeera eyo ey'okugira nti nno beekuba empawa, beewaayiriza, beegira bitya, Allah kyava saaya eyo n'abagamba nti mugambe Katonda lwaki obatwagala, ate yajasiza amajinni, ate amajinni bye biki? Allah nafuruma aya yagamba nti wama khalaqtu ljinna wal insa illa liyabuduun, mazima nze temumbuuza lwaki nabumba amajinni. Saagabumba lwakubatulugunya, saagabumba lwakubapanishinga, saagabumba lwakubaluma, saagabumba lwakubavuwaza nti omuddu wange bw'anaabanga asobeza musindikira amajinni. La, nagatonda liyabuduuni lwakunsinza. Gajja gatya ate olwaliro gajjenga kubonyaabonya abantu? Munnange, Allah baba amaze okutonda yasooka kutonda, manyi aya nnyingi awo binki ebitambula byonna biwanvu. Allah baba atonze amajinni nezimalayika, yabibumba mu bbomba limu ng'atudde ku arushi ya umudde bwati, neerowooza n'atonda omuntu. Yatonda Adamu, bw'atonda Adamu n'amuteekaawo nga ye amutonze mu ttaka, bali yababumbye mu bbumba. Kyova olaba nga ajja abuuza, ayita amajinni n'agamanya amajinni na malayika n'abigamba bino bimanyi nti nze mbisinza, bimanya nze nabitonda bijje, kuba mmanyi nti nze nabatonda, kale muvunnamire Adamu gwe ntonze mu ttaka.
malaika fasajadu nezivunama ila ibirisa aba wastakbaru okujja kuoyo ibirisa bashaitwani amajini ngo negeta kaburo negeka negeye kurumbaza negeye kuza negeye gradinga awoyoyoy Allah wajana oba ombaka wa Nabi Muhammad watujirane aye zitugano okwegulumminga okwekuza abantu bonna tukwataganye bulungi so mu mbeere eyo bwabigaana okugira n'abikakasaako okubibonyaabonya nabyo byerayirira nga biri mu maaso ga Allah nebigaana tugenda kubonyaabonya omwana wa Adamu ne Adamu hatta yaumul kiyama. Adamu tugenda kubonyaabonya n'omwana wo paka wairo fife baana ba Adamu buli muntu wenna woli gwe mwana wa Adamu tukwatagana bulungi ate ne Adamu era olaba shaitwani ye yamuke manali ekibala kuba yewera nga ali mu maaso ga Katonda. Adamu singa ali muggulu naye okujja ku nsi kuno shaitwani kumusendekereza na kumukema naali ekibala nakkirira ku nsi. Kati olwaleero amajinni gano munnange gava dda kye mbadde ndiko gava dda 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 katugambe ng'ensindoza ya Katonde bwawo. Kati olwaleero ge gatubonyaabonya amajinni ago olwaleero gye misambwa ge mayembe bye bitega zempewo zesika simanyi ye rubali ebyo byonna majini hazihi shaitani aduu mubin omulabi wa Uganda Lifestyle ondoza olaba obuwoomi bwa Sheikh Umar abamuvumirira abamugamba biki ebyo byabwe bamuvumirira Sheikh Umar tekinzi jako kubagamba kyennyina bagamba wallahi billahi tallahi naye munaddayo ne mwongera ne munjogera ne bifanana bitya tekigenda kundekesaayo kusomera bantu dua wallahi billahi tallahi paka nga nyingi ddettaka tawali ajja kungana kusomera bantu dua taliyo ne bwana ayimirira kibuli ne bwana ayimirira supreme council ne bwana ayimirira nakasero ne bwana ayimirira market street ne bwana bashe munenewe nga ina kirabu kikomeri ne bwana amukandenga kirimu envi ne bwana kana bakampi wekati ne kanga bashe umaruva kusobera abantu dua wallahi billahi tallahi sinza lekera kusomera abantu dua lwachi nkola mulimu gwa Allah echa tutonza liabuduni kusinza Allah. Katwera bangamba anti mve ku mulimu gwa Allah nve kusomeddwa bwango ngamba anti mve ku mulimu gwa Allah. Eno Qur'ani yetugamba anti ne mukadde wa kuzala bwaba kugamba okujemera Allah mujemere. Wa Allah inaye mpera wallahi billahi tallahi. Temulowoza ati munankola ebikolebere bifanana bitya munankuba amajama vundu munanjogerera bifanana bitya timve kusomera abantu eddwa la. Enamba yesimu ya Sheikh Umar kanjiddemu 0772 92 14 90 oba 0703 51 37 04 e namba joino kuba kono jontuka ku because zeso bolo kulwanagana na gazibu gamwago oliyeyo tudde ononyezo mwana ne eno nelya aganya abuze wagenda musikani ne bagambo ina mwechi zimba ne bachisala ne bachirongosa ne baga katogenda dufu na tolulaba abana bagamba simanyi ntiye kakati yetaga simanyi bihabo afune simanyi yezo lubuto onywende habo bino biri okoze biki biganye bakufubutu sije misinde bakututte masabo bakusamiride jaja dungu simanyi jaja kazala bwana jaja biti byo byo no bisabyo mwana abuze yi wera bidenti Allahu yakadiru ala kulli shay. Munanga Allah kumanya ye kadiru ala kulli shay'i Allah twega iri ante ed'uni munsabe mzemba ita ante mujje muntu ke ko mbasabire ngansaba Katonda Allah muddini zonna sigara muddini zo nsaba Allah manyi ye nanyi ni kuwa mwana wallahi siku mira kerenda nofuna mwana la mabano basina manyi ga kisajja era ndoza mubiraba munywe debi habo mumize bikerenda biva yagula biki wallahi tali kuogenda kusaba manyi ga kisajja okujja kugasabe Allah omwana tajja musaba muntu mulala ye noba kiki musabe Allah tajja musaba lubale mpewo za kikazi kuwo mwana la musabe Allah kuba Allah kuwo mwana akoye agore kigambo kitono nnyo kigamba nti kun ba ne kiba oyagala mwana Allah nga kiriza nti omusabi omwega eri dola ajanye
munanga gabu gambi kun fayakun bane chiba yesonga wakinze mbaita ntigwata ina mwana nebo miaka 9 jangu kusomera duoja kuzala wallahi mrwachi ashuwara nsinjija wa manyinti nsaba Allah Allah asobola kuwa mwana wadoine miaka 9 olaba asobola kuzaza omukazi omwana ngatalabye ku musajja yenna. Allah nateka mbuteso mwana omulubuto luo ngatalabye ku musajja kisoboka ayisa bamuzala batyo ba Yesu abafe Maryam yayina ko kumukyala manya ku musajja katibu abanga Allah asobola kuwa Maryam omwana mulubuto guloza tosobola musaba no mwegayirira na kuwa omwana gojja kunga mazenga sabye kabatonda na ibiganyi je musabira ye watali watufu yensonga lwachi nze kugamba simanyi yo musabi wa duwa mulalo kuleka anze jangu nkusomere duwa Allah agenda kuwa omwana jangu gwa basajja bakusumbu yeno neri abana biganyi jangu nkusomere duwa Allah kuwe Allah ajja kukuwa omusajja uwo omukyala nsumbi jangu nkusomere duwa Allah kuwa omusajja oba omukyala Allah ya mugaba bwomufuna nakusumbuwa era wegayirira Allah mutereze mukwawukana musiraamu mwekulyo okuseparatinga nakyera nga wegayirira Allah Allah ono ya muntu te oba wampa bwoti Allah nsaba ompe bwati kisoboka tewali kigaana temukozesa malogo kyembegayiriramu temukozesa malogo mugenenye mutambule mudde mu kkubo lya Allah mutambule tubere nti twenenya buli kye twagala okusaba tukisabe Allah omwaka guno omwaka guno oguweddeko ai Allah omwaka guno oguweddeko naye nkozeewo ki Katonda wange omulungi nti ye nsaba omwaka guno ogutandika nfune mwaka motoka nsaba omwaka guno ogujiza jitya mbere nga nzadde owulira nsaba omwaka guno ogutandika mbere nti Allah gwoyina okusaba n'omugambo omwaka guno ogugwako Allah ogutandika nsaba wano guno gumbonereza naye wallahi ogutandika Allah ogunfonire ekyokuwummula oba ekirungi Allah guno omwaka gumberedde mulungi oguddako nsaba guberere ddala gusinge ku guno Allah omwaka guno sigubaddeemu na moroka ogujja ngwagala nguyingire ne moroka Allah buli kimu Katonda ky'oba gw'oba osaba mwana tu omwaka guno ngumazeko siina mulimu duke wa Sheikh Umar ujje nkusomere edua Allah kuwa omulimu omwaka oguddako jangu nkusomere edua Allah kuwe motoka azina nyingi njagala Allah kufuna sente nga Sheikh Umar zaina ya jangu Allah yenanyini mawanika ga sente Allah ye malikil muluki ye kabaka wa bakabaka Allah ye ganiyu ebisumuluze bawanika gonna ga sente agali kuno gwe tusaba tukwatagana bulungi so mu mbeera eyo mbasaba nga mbakuutira nga mbagamba nti mujje tusome edduwa bino binnuma kati tubadde tuli ku musomo gwaffe ogw'ebijini nti lwaki ebijini bino bikozesa nnyo abakazi omulembe guno nti munnange enkomerero enetera okutuuka ekyo nkyogera ndi ku mukutu gwaigana lifestyle feno mu Qur'ani musiraamu obubonero bw'enkomerero obusinga obungi bwatuuka dda bwagwayo tuyinza okuba tusigazayo obubonero nga busatu bubiri ndooza ekyamaanyi ku byetwetaaga okulaba biringa bisatu byendabamu ku bubonero obusinga obunene nti enkomerero weebe neetera okutuuka nti ogenda kutunulanga enjuba ng'eyavanga eno ng'egwa eno egenda kukyukanga ng'eva eno ng'egwa eno ng'eva eno mutegedde bulungi nti kotobera enjuba eva eno n'egwa eno naye enkomerero ng'egenda okutuuka enjuba eyali eva eno n'egwa eno egenda kukyusa ng'eva eno ng'egwa eno katobera mutunulire enjuba we yava mubuuze ku bakadde bammwe bajjajjammwe bakugamba luli enjuba eyo yavanga wali nga mu muti guli ogulengera omuvulo ogukyenda kuba mivule nga mu lulimi lwayo enjuba weefubutukirayo kati olwaleero enjuba efubutukirayo eno mu kasozi mu kasonda ka kasozi omuti yaguyisa nadda kitegeeza eva eno bweti egenda ekyuka kukamuka obubonero bwe batugaa nti enkomerero neetera okutuuka okiwulira ako kitu kyabuzaayo nti
enetera okutuuka okutunula wali akabonero akalala tulinayo gwe tuyita Masheh Dajjal. Masheh Dajjal agenda okujja kulaga omuliro nejjana kkiriza ye nga Katonda. Eyo bana bo bwavaayo dda ne waliwo n'omusajja eyeyita Yesu agamba yeye Yesu ntera omulabako ku social media okwo. Ye Yesu yazze ebikola bitya semanya alya mmere mbisi n'abagalo abalungi oyo si Yesu. Era yeyita Katonda, Katonda talya oba mbisi oba nfumbe Katonda talya. Katonda amugamba nti Yesu, Yesu ye Katonda kitegeeza tekedde okubanga Yesu, Yesu talya ate Yesu atasula ku nsi ngaffe ate ye Katonda alina kuba mu ggulu. Yesu agenda papusika temuntu kooya olumuna mu social media namwe muntu tama mutuletera ebintu ebitategeerekeka ebivuluga amadiini gaffe ne muwabya abantu tukwataganye bulungi. So ekyo nakyo egundi ekyaliyo eyo gye twaliise akabonero akalala. Naye obonero obusinga obulala obungi bwalabika dda baatukakasa mu Qur'ani nti obubonero enkomerero ng'enetera okutuuka anaaba mukamaawo oba omukozi ajja fuuka nannyinimu ewaka. Omukozi agenda fuuka nannyinimu ewaka ng'akozesa gwe nannyinimu. Ebyo mubiraba mu nsi ekyo sijja kibeerako nnyo. Ayina obwongo, ayina amaaso laba atategedde era gwe jasigala bw'oti ekyo nkivuddeko. Ekyokubiri omwana enkomerero ng'enetera okutuuka nti omusajja agenda kwagala mwana we omwana gw'ozadde n'omutunuza mu mbuga ya sitaani ng'okimanyi ng'omwana anyumirwa nga naawe kitaawo onyumirwa. Ebyo mubirabye bingi. Enkomerero ng'enetera okutuuka enva zaffe mugenda zikwata nga muwala mpi enva abalala oli alaba n'ente ng'ekomeri nagitekako akadaala. Ewa nabubonero Qur'ani yabulanga ng'enkomerero enetera okutuuka. So bingi olw'okuba tulina obudde butono sibyo ebyatuleese. Naye nze mbategeeza nti amajinni gano lwaki weegali gaaliwo kubaga weegali kubaga aliwo. Ffe be tebitulumya mutwe mbasaba abaagalwa abalungi mutambule mujje muntuuke ku kambongere ennamba y'essimu 0772921419 oba 0703531704. Essimu ezo zikubeko ojjo ntuukeko lwaki amajinni gano gankozesa munnanga amajinni ago gakukozesa lwaki. Ensonga weeri naye olw'okuba akadde tubeera na katono naye nga nze omulwanirizi wagasobola ogakujjako wendi kati gwe yeebakaleo tebikukozesa toyinza kufuna musajja n'ofumbirwa ne bw'oba gy'oyo ogenda kunoobayo nze nkukakasa. Nabwe kityo ngenda kubeegayirira abaagalwa abalungi olwakadde engeri gye tulina katono mukwate ennamba z'essimu ezo muzikubeko mujje muntuukeko 0772 kubaka njogereko mu luzungu 0772921490 oba 0703513704. Nkolera wange maka gange Nansa nawo kawe ensangibwa sitambula mitundu birala gwe jangu ntuukeko ku b'essimu ezo bakulagirire onoonfuna otya abeebweru namwe muzikubeko bajja balagira abe munfuna byonna nga bwe mbyogedde nze mbalinde maka gange mujje mbasomere dduwa biidhinirrahmani oba insha Allah Allah abawe bye mwetaaga so singa nze Sheikh Umar mbasomera dduwa Allah yabawonya Allah yabawe bye mwetaaga Allah yabagaggawaza era Allah yaayina okubasaasira ne mufuna bye mwetaaga. Sigadde ndi Sheikh Umar omusomi w'edduwa okuva wano ku Uganda Lifestyle nga ndi musajja atuula maka gange w'ensangibwa wokka n'ensoma edduwa ku ddiini zonna tokyusa ddiini yo ojja ontuukeko nkusomera edduwa biizinirrahmani Allah ajja kusaasira. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.